Tukese mukumurako abalungi abatulaba tukena masomo program ya feno emboozi mu Quran ekitiibwa wetugenza okumuliramu nga sheikh asomedde aya ti Allah subhanahu wa ta'ala yateekateekera eteekateeka omuliro guno nga okuteekateekera amajinni n'abantu awo tubadde seeka ng'eringa warning kulabula nti okwesammula ebigambo bya Katonda n'okugaana okulaba obubonero bwa Katonda obumulaga nti gyali n'obuyinza bwe kitegeeza nti omuntu aba avudde ku bulungamu omuntu abugoberera n'abissa mu nkola n'abitambulirako yabeera omulungamu abula n'atagoberera ebyo ebyo aba avudde ku bulungamu okuva ku bulungamu kitegeeza bino ebiddirira nti okuva ku bulungamu Katonda yateekateeka abatali ku bulungamu omuliro jahannama kakati ng'akuteekerateekera amajinni n'abantu ogeddemu aya nti kathirun kathira bangi nnyo ekitegeeza nti percentage nnene anti aya egamba nti jukira Katonda lwalibuuza omuliro jahannama nti hali mtalat naye ogumbuuze na guddemu kugamba nti hali mimazid ojjudde waliyo okwongerwa n'olwekyo kathiran abantu abasinga obungi bayinza okuba nga bakubeera mu muliro lahum nauzubillahi min dhalika walahum abo abantu aboogeddwako n'amajinni walahum kulubun ولقد ذرأنا لكثير من جهنم وكثير من الجن والإنس ولهم واو يبدي انت وزبدي نجونغراو ابا بانتو لهم نما جني لهم قلوب بين متما لا يفقهون بها يتفهمي تريزا كاتي متما وانو hadisi ya nabi eji ya gama anti mumuntu mulimu ekinyama oba ekiyungo bwe kiteerera omuntu yenna ateerera bwe kikyama omuntu yenna akyama kati kyavaga nti okutegeera kw'omuntu mutima kukola ki era ndowooza boogera nnyo omusiro nti omutima ati gwasirise nti omutima era naliko nalina omulwadde gwe naliko ng'aliko okisijini bweya omutima ogwagenda gunafu omusawo n'atugamba nti omutima gwo gunafuye bwe yagira bagiraga omutima gusirise bimaana nti bino byonna byonna ebirala bino byonna byonna guno omutima gwekola ki gwegubitambuza okutegeera kwonna bino byonna byetulaba bitindika eri ku ki ku mutima gwegusalawo n'olwekyo katonda kyavaga nti balina emitima bandibadde bategeeranga abantu abalala balina emitima naye bano abeesambye beri betwogeddeko waggulu balina emitima la yafqahuna biha tegibayamba kutegeera bitegeerwa walahum ayun era balina n'amaaso la yubsiruna biha olaba gwolaba nga balaba naye tebalaba tebalaba aya gye watandikiddeko eri nga tutandika ku bitonde bya Allah yayesa mu nsi obubonero tulina amaaso naye bwetulaba ya sipiidi y'amazzi kwe gaddukira ne begakola toyinza kugamba naye ani ali mabega wakino kubanga omutima guganye okutegeera amaaso gwolabanga abalaba naye ngaate bamuzibe ye bwalaba amazzi aga nti amazzi geeyongedde bweyongezebwa nkuba taibu njagala nze atambule ne ode eyo geeyongedde lwa nkuba enkuba yavuddewa ani yagitonyesezza ani agikontrolinga enkuba kati emitima egitategeera ekyo tegikitegeera n'amaaso gatunulako ku mazzi naye omanyi okutunula kwe kutunula n'owetegereza n'omanya nti kikyendabye kya kyenvu oba kyaye kya guliini oba kyakyo oba era kino kyekiddirira n'okutunulako obutunuzi tekitegeeza nti olabyeera emitima gino gyolaba waliwo omukyalo omu bamwyita ajati yagenda e makka bwe yakomawo n'agamba nti naye nze
nemakeyo sina kinalabayo ngo ndende swala ziza buryo sina nyo cyanjya uruki kinalabayo kugamba yagenda no mutima ngagugwa ngategutegera gwa tugumitiriza tugulaba tugufumitiriza nama sone biki abantu benabe nabe balabayo yete yabiraba ate ya haji omu ewaffe empigi bamunyumiriza we bali mu arafa nga bakutamye webati ya nyumya nefaule netegereza bwenti Allah yeche anyumya labanga ekiri nnomo ngari kimuswaza fagi omukuru kakati abebetwale makanga situmaze basomesa nga situ kugala abantu betaga ku sensitizing ali tubategera ki ali okagenda akole hijja dala kuba tagenda jiddamu gera jiddamu kati yagamba nti bwe nalaba abantu abo lingamba abantu b'empigi mu mwenebo mutasala ensio nesa kubanga bwe bakuta mwe bati nalaba ensinesi abantu b'empigi ne mutasala ensigeri ya dunia etoni ichola kale ulaika watu maze yo bonero ulaika walahum adhanun baina matu la yasmauna biha nimanatu tebawulira kugamba nti ekigendererwa kyokubeera n'okutu n'okuwulira tekibayamba tebeegasa nakyo kugamba tekibakolera muntu ayinza okujjawo n'abajjukiza ensonga za mungu twogera n'okati ngama awulira naye nga byawulira tebimugasa tebimugasa kakati walahum adhan la yasmauna biha ulaika ababogeddwa ko mitendere esatu omutima amaaso na matu ulaika ababogeddwako abata anti tubatumazeeyo omuntu wabanga ayina omutima nabeera n'amaaso n'amatu newankubadde alhawasu bagamba alhawasu ziri tano naye kikina kiki tuleseeyo mulimu okuwunyiriza okuwunyiriza n'okuwoomerera kale bino zesatu enkulu zino zesatu zenkulu kwegamba nti omuntu alhawasi kwegamba ebintu ebiraga omuntu ayina sensi kwe kubeera nga ayina omutima kwegamba bakubako nga gukuba bulungi naye nga si kuba bukubi kubanga ogw'omulwadde guba gukuba oba ku pasentegi naye guba gukuba naye abatakyategeera kigamba omuntu omulamu ayina omutima nga gukolaki asobola okwawula wakati w'ekirungi n'ekibi kakati omuntu najja n'abeera n'amaaso nga munnammwe mulabira ddala ng'alaba nga mmwe bwe mulaba naye nga mmwe mulaba birala yalaba birala kakati n'amatu ng'omuntu amatu gwegali ebiyungu bino kw'ebiri era nga si kiggala naye nga bw'ogenda okubuuza nti gundi bagambye ki ye nga ayinza n'okubivuunula kifuula nenge kwegamba ng'olaba bayogedde naye na amawulire wagawulidde nti kikit ha ajja kuba kuba olukuba tomulabe nomuga nti ani Putin kwegamba ye amatu ge gamuwuliza kyayagala so si ekiri muki mu reality n'okulaba bwe kutyo akati walabye bwe yabakubye nti ha yabamazeewo kwegamba ebyo byakolaki akati ebyo kasita bitakola mulimu gwabyo kalonagamba nti ulaika babafaanana bwe batyo kale an'am balinga ebisolo ebirundwa simanyi lwaki ayogedde ku bisolo ebirundwa okwana okuba nti bitwanguire okuba ntusinga tubiraba ayogedde kubanga an'am bisolo birundwa nolwekyo empologoma naki tebiriimu wanti biri babiyita hayawanati muftarisa ebinaka nibiri mu nsiko byefuga byokka birimuftarisa kwagula byabulabe naye akati agamba okumusembereza omuntu okumpi amusembereza bino byali nabyo byawangala nabyo nti kubanga embuzi agiraba agisika wadde ewalira n'agitwala ku ttale n'erya omuddo ente n'agitwala ate bwejja okukama n'agikama era bwegenda okusalibwa erwana teremesa nga mpologoma oba mbogo oba ki kakati kyava aga nti abo nno
okubasembereza ayibasembereza ulai kalihan bayinga bine bisoro byina yo barunda balhum adallu nina ganti bo bebabula bebabula oba bebabi okusinga ebisoro kubanga bine ebisoro bimanyi manafiuha interest zaabyo kimanyi tekiisa muddo n'abaganda bagamba nti omukisa gw'embwa gw'embuzi omukisa gw'embwa omukisa gw'embwa tukuyisa mbuzi malagala n'olwekyo nti embwa olwokuba tayita malagala egayitamu naye embuzi egende erumalumako ndoosa kibategeeza era onanyini malagala bwalengeramu embwa tekimuluma naye bwalengeramu embuzi kuba ejja genda ejja kulya lumonde ejja kulya malagala ge lumonde lime kubala n'olwekyo byo ebisolo bikola ekyabitondo lwaki babitonda bibituwa amata nebituwa ennyama amaliba tukolamu engato tukolamu endiga tusolamu bulangiti masweta biki ebingi nnyo okugamba nti byo bituukiriza ekyabitondesa naye akati ono omuntu katonda gwe yatonda nga gwawadde amagezi agasinga bino ebisolo yabula n'ava katonda bye yamutondera ebye yamulagirira n'akola birala weewuunya nze neewuunya nnyo ngenda kufa nga nkyewuunya omuntu bano abaagala ebinankani ebyo bya Sodoma omuntu katonda gwe yawa amagezi ategeera amagezi era ndooza gaba gabuzeewo la yafkahuuna biha ti omuntu atuuka ku ddaala n'abeera nga takyayawula wakati wa mukazi na musajja kubanga katonda bwe yali atonda omusajja n'omukazi yatonda omusajja nga kikalappwa olaba omwana omulenzi ne bwaba bwe bakazaala nga omwana mulenzi ng'afaanana nnyina mwattu era agenda amugjako ekifaananyi naye nene ng'agenda akaluba kyenna nankani bikalappwa ate omwana omuwala ne bwafaanana kitaawe agenda ali softi ng'asikiriza nga n'obuviiri neki we bityo kwegamba nti katonda kino kikalappwa eno softi era toyinza kuyita ku musajja nooba tihagundi yankubi era obumanya nti omutima tegukola kyakafuuka kisolo ekisolo bwekisanga ennume batomeregana seggwanga gwe kokolumyawo wali enkoko endala olabe zijja kulwana kubanga ogiyingirira ku katonda kyagitondera kaakati katonda agamba nti zuyina linnansi hubu shahawati minanisaai wawawawa nti abantu abasajja batondebwa okubanga beegomba abakyala kakati omuntu ono abula okuva kwegamba nti ne katonda engeri gyatondamu omukazi yamukola nga asikiriza naye kakati nze wajja okusikirizibwa omusajja olaba nga kitonde kiba kivudde mu buntu nga ne mu bisolo kiyiseewo ddala balhum adallu kwegamba ajja abula mpolampolampola n'ayita ne ku bisolo kubanga ebisolo bw'oba olina ente enkazi nga ku mulyano kuliko ennume mwattu enkazi emanyawo lyennume bwekutulanga eyagala okuwaka tosobola gikwata bwedduka esibira wamuliraano kwegamba nti byo bikola ebisolo ng'akatonda bwe yabitonda awamu n'okubanga ffe tulina amagezi ffe tulina amagezi ffe tubifuga era ebyo katonda yabitondera muntu n'amuwa buli ngeri yona gy'asobola obifugamu kwega ennume ne webera ennume etya nagenda waseka semakula rahimahullah ebuyenga ng'ayina ennume emu mu nte ziringa nnya nze ng'omulunzi ne mugamba nti sheikhe ennume eno eri munte meka nti zino nnya nemugamba no kyawe olaba ekyokola nti ennume yente okusinziira mu ilimu y'obulunzi seddume yente nungi tekalla min 40 niswa
ennume ddala ennume ebeera munte amakumi ana lweberanga mutmainna naye edda waberanga nusubulayo waseka salimu waffe eseeta okuva eri ewaffe kujja naye nusubulayo ngaebeera munte nga kumi abiri naye yawagulanga nejja netuuka newaffe nga bwesanga abawaata badduka budusa amatoke gonna nekola kinusubulaya kyali kirumi bwekiti nekyo nti olwo nange etabuse ebeera seeka nemugambe kiro nno kyabulabe nanga nti aa mwana ngaebeeramu kati katonda yagala omulundi gumu naava e Kampala nga tebaaziwadde mazzi enteeze nakkirira okugenda oziwa amazzi aba akyakutami bwati ajusumula ha ngeye yakoze eki kiri kyenamugamba nti ennume tebeera mu nte nnya ogigonza nebeera nga ebeera mu nte nnyingi enkazi ngaesajjalaera eyennume eyamutomera nemutomera nemugjamu neeriiso kwegamba nti obwe bwe butonde ebisolo byebyo bitusinga bisinga byakatonda yabikolera ffe era byo bikola nga katonda bwe yakola ki bwe yabitonda ffe omuntu ono katonda naga nti kulaani n'obubaka bwonna obwava mu ggulu bwonna ebyawandikibwa birina kuba n'ebisanja byonna byonna bitajetinga muntu ku muntu bitajetingako magezi tebyagala magulula nakannaki amagezi ago bagambye tugahaswadde tumaze okugafunza batandika na mutima omutima ne gulabisa amaaso n'amatu n'ebirala nebigoberera kasita omuntu ava mu ddaire eyo mukusaaka eyokuba nti akozesa omutima gwe matu ge maaso ge bwatambula kuga takoma kubeera kisolo wabula aba abuze okusinga ekisolo n'olwekyo tuteekwa okubeera abantu abalina emitima emitima nga tutegeera nagyo amaaso nga tulaba nga nti okulaba ebyomanyi kyebitegeeza liqaumi yatafakkaruna liqaumi liuli lalbab nti omutima n'amaaso nabiki nabiki amagezi bino bituyambako amagezi gabeere nga gakolaki gakola bwe galaba wali kateri muntu ayinza kugenda wali mukatonganize njakuyita wano okugjako nga mukhtallu amagezi nga gafunye ekizibu era balanga agenda bakwata amasiba migwa mutwale butabika olidde kwegamba amagezi nga gazzeeko ki obuzibu naye gabeera nga tegazzeeko obuzibu kwegamba omuntu atambula nga mwenkamunkamu kasita yeefuula atakozesa ebyo ulaika kal an'am abo babanga nebisolo ebirundwa byetuba tutandikirako kubanga omuntu byategeera amangu kubanga balhum adalu naye wabula kwegamba bali eyo lilidrab al ibtwali eyimiriza kiri ekyokugamba nti balhum adalu eyimiriza okugamba nti kal an'ami bal kasita yita bal ekitegeeza tebali nga bisolo basingawo yava bagita bal lilidrab al ibtwali kubanga waliwo bal lilidrab al intiqali ngaejjulula sentensi oba mboozi kugenda mboozi ndala naye kuno si kujjulula mboozi genda mboozi ndala eno emboozi erijagaana nti sibenkana bisolo wabula basingawo ebikolawo byo neneeyisayo bweba basuse nebisolo nga tebakyali mu kategori ya bisolo bifuuse bintuntu bikekenke salam tv kooli program emboozi mu quran ekitabo etubitambudde onaku olwaleero allah yatuwa obwongo allah yatuwa omutima yatuwa amaaso yatuwamu tubikozese tunabikozesa tujja kubeera nga tuli bantu bwetunakola ebyawukana ku ebyo mungu byeyatuwa mwana wattu nebisolo bijja kuba nga bitusinga enjawulo yaffe tukaramalakarikaramuna bani adama kati mwana adamu wekarama tuweyisanga kisolo tubaza muganda waffe Geoffrey ali mbyumaeri kadufashe tukubaza okubanga oze notujjukiza nali baffe abalungi temujjanga oku tumusaba nanyebuyinza allah subhanahu wataala nti atusinkanye omundi ogunaddako nze habibu semakula assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.